amagye ne polisi bikedde kuyibwa mu bungi mu bitundu ebye Busega ku lugudo lw'emitiana awo nga bagadde paka ya taxi ne basengula abakyala abalina emidaala era bagikonye konye abantu bakedde kusoberwa omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Amalobo zago gowulira gazi yingi niezisare ya emiti nga yingi niezo ziri kumidala jabantu ababadde batundira ebye nyanja mu bitundu bino ebye Busega ku lugudo oludda emiti yana nga ekitongole kya Nema nga kiri wamu Namagye ne polisi ebyayiriddwa mu bungi bigamba nti abantu bano besenza mu ntobazi ke kaseera bamuke ekifo kino era abantu abakedde okukakala bya emirimu gyabwe bagamba nti babaguddeko kiyifu yifu omugole kyagwa ku nkyakya za bba kubanga tebasoose na kutegeezebwako nti baweereddwa eddakiika kkumi zokka buli muntu okumyumyula enguguze okwabulira ekifo kino amagye gateevuunyanga munyeera wabula abakyala bannakazadde b'eggwanga naddala abatunda ebyennyanja bano bagamba nti kaakati basobeddwa ekkane mu kibira tebamanyi na kye bagenda kuzzaako. Tulabirira abaana ffe tubaweerera fetu basomesa neba nange batuyambe tubona abana abanye banyi government etuyambe sawa president Museveni tuyambe bano bantu bo naye tuyambe kino kituyitirideko nedda nedda tunabona abana bwetu tipakadi tuli basubuzi naye mputa te yesimbikako mputa te gulika ngojeko abakyala abatunda ebyennyanja n'abami waliwo nebu restaurant obadde bwatandikibwawo nga bwabibaawo ku lugudo luno oluva entebe ate okudda ku ludda luli olw'emitiana nabo basenguddwa era bangi babadde bakedde okufumba obutogo bwabwe obwo bulugenze babagambye batikemu obutogo bwabwe bagende babutundire awalala kosa ne paka ya taxi ebadde yateekebwa wano mu bitundu ebye Busega ku lugudo olw'emitiana eno ng'ebaddemu takisi nga lukaaga nayo esenguddwa era abagoba ba takisi nabo batubuulidde nti kaakati gavumenti ebasengudde mu kitundu kino tebannyonnyodde wawaakudda nabo basobeddwa ekkane mu kibira. Amannya bampita Kalugire Apollo ndi mukulembeze mu paaka ye Busega wano naye paaka poliisi ezze n'amagye mangi paaka bagisengudde tetumanyi kigendererwa kubanga wano wetubadde tukolera wetu jaka ugu na iwa naye iye wa majebi kuminga vitanu batu goba wone iti tumanyi wakuda tumanyi tugenda kolira watenga wano wetu badetu kolira wetu jasente stage zonezi kwa hata kumitiana lodi zibade zisibuka wano na hika tibatu gobi watete batu laga wa wakuda tetumanyi chichakola tetumanyi chidako ni tusabayi nagwe chikuwa hata kutusabayi government yetu yambe kubanga wano tutuli wombo menyi wa mateka okuja wano tuasabayi nula twasaba minister wa works and transport jino Katumba amala bimanyi bulungi nyera ne baluwa zetu zirina nemere y'abantu omuli ebitooke omuli amayuni ennyaanya n'ebintu ebirala ebiri mu katogo kanoko nakali ku lugudo lw'e Busega amagye ne polisi baleese abavubuka bangi abawerako abakutte embazzi n'amajambiya bagenda basaawa buli kintu bagamba nti ebintu bino byonna ebyasimbibwa mu lutobazi luno byonna bagenda kubisaawa babimale wabula abantu bakwatiridde ku lugudo mu bungi awamu n'amagye gayiriddwa mu bungi nga abatuuze bagamba nti kaakati ekyokuzzaako onnaku olwaliro oluvannyuma lw'okugobwa tebakimanyi ku lwa 88 akatonyeze 8 y'obujjajja lwa Samayinja nze munabuddu Lukenge Sharif wa Busega ku lugudo lw'emitiana. Gavumenti ya Uganda eragidde bannabyafuzi nti besonyiire ddala ensonga ez'enteekateeka eya Parliament mode egendererwamu okulaakulanya bannayuganda okuva ku miruka nti kubanga bano be bavirako ensimbi okulwawo okufulumizibwa okusobola okuganyula bannayuganda. Minisita omubezi w'ebyamawulire n'okulungamya ensi eno Oweekitiibwa Joyce Juliet Nabbosa Ssebuggwawo agamba nti okiikola baminisita lwazudde nti abantu abakulira ebibiina ku byalo ebigenda okufuna ensimbi ate be bamu ku abo abaliko mu byobufuzi nga n'abalala bakungu ba gavumenti nga ekintu kya bulabe nnyo eri enteekateeka eno. Oweekitiibwa Nabbosa Ssebuggwawo agamba nti ensimbi zino za kuganyula abantu ba bulijjo wabula nga singa bannabyafuzi tebava mu nteekateeka eno kijja kuba kya bulabe. Annyonnyodde nti kyasaliddwawo mu lukiiko lw'abaminisita nti enteekateeka eno efulumizibwe mu biwagu okuganyula abo abeeteeseteese obulungi. Ssente zino zitwagala zijje mu seasons ni kakati season y'enkuba ya dinti enkuba etandika okutonya guno kati enkuba etandisa okutonya nti season y'enkuba okutandika okutonya sente basobole okugo batunde kubanga ati tetwagala kuziwa samba kyala tetwagala kuzizimba mu nyumba
tetwagala kuzikola, tetwagala kulango ofuna ko okola ekintu kyosobola okutunda ofune mu sente zijjagabibwa kati mu mirundi ebiri songa ate mu ngeri yonna nga sente za government bijonga bwe zibeera batera kuzigabira mu kwotale kwotale wonna kazibere bamemba ba parliament bazifuna mu kwotale kaba ministers tuzifuna mu kwotale buli kimu kyonna kyonna ministries zonna sente zonna zonna budget bamala kugiyisa bazigaba mu kwotale. Owekitiibwa Joyce Juliet Nabosa Ssebuggwa agamba nti olukiiko lw'aba minisita era lwasazeewo nti abantu abamaze okweteekateeka mu mulimu ogumu baakutandika okufuna ku nsimbi kyokka n'abasaba bafeeyo nnyo okuzikuuma. Bamanyi zino sente zaabwe si sente za gavumenti, mwe mulina okwerondera kyeyamaani, mwe mulina okulonda abanaazirabirira, mwe mulina okulaba nti mugoberera esente zammwe zitambuzibwa zitya. Wabera we kitagenda bulungi, mulina obuyinza okubuuza sente zaffe lwaki tezigenda bulungi. Gavumenti yali esazeewo nti ezina ekitono ennyo miliyoni emu buli muntu kyanaaba afuna. Sente zino bazigaba mu kwotale, mu nsi yonna sente zigabibwa mu kwotale. Toyinza kukwata miliyoni 10 n'ojja n'okiyiwa mulundi gumu ku Paalisi, tekisoboka era tekibangawo ekyo. Naye bazigaba mu mitendo. Vurugu yeeyongedde mu nsonga z'abasomesa ab'amasomo ga sayansi naddala ku ky'emisaala gyabwe egyabongezebwa nga bangi bagamba nti ensimbi zino tebazifunanganako. Abasomesa ba sayansi mu kibiina ekibataba ekya Uganda Science Professional Teachers Union yebuvuddeko bateeka wansi ebikola nga bagamba nti gavumenti yababuulira nti egenda kubongeza omusaala kyokka neeyongeza abakozi aba sayansi bonna. Ate baba amasomo ga artsi nti nebeerabirwa wabula mu kukkaanya n'abakungu ba gavumenti yakkiriza okubongeza ensimbi era nga buli musomesa owa diguli waakufuna obukadde 4 ate owa diploma afuna obukadde 3 mu masomero ga secondary. Naye Vurugu yeeyongedde mu nsonga eno eri n'abo ab'amasomo ga sayansi abaayongezebwa nga bangi balumiriza nti ssente ze bafuna si zeezo ezaakaanyizibwako, abamu bafuna emyezi gya bitundu ate abalala ne bafuna ssente ze baaliko enkadde nga tebongezeddwa. Laadiyo Kyabasa bw'etuukiridde Ramadhan Katenda akulira abasomesa ab'amasomo ga sayansi mu Buganda mu kibiina ekya Uganda Science Teachers Professional Association agambye nti embeera ebadde tennaba nnyangu n'ensonga zibadde tezinnatereera bulungi. Kituufu abamu kompuliti zeeteranaana kufuna n'omusaala tegwali kubanze kamwakoogera nzinnakaseke naye nakaseke basasula abakozi Centenary Bank bo baafuna omusaala. Bafuna omusaala ku lw'okubiri lwa wiiki ewedde gwaleero lwakuna naye luli, so it is coming to 2 weeks tumali mu bank center bonna tebafunanga. Bwe natwagezaako okukontaktinga pasonero, pasonero yagamba sente yaziteekayo ye asasula eri Bank of Uganda. So Bank of Uganda kola disbursement to commercial bank yo akati tukyali awo fena fena, it's a lot of confusion. Ramadhan Katenda agamba nti kino kyandibanga kikolebwa n'ekigendererwa eky'okubajjako enguzi wabula nti newandibadde beekubidde enduulu eri abakwatibwako naye babadde tebannaba kuyambibwa. Kaweefube wa Radio Kyabasa okwogerako ne Kate Lamalo omuteesiteesi omukulu owa minisitule y'ebyenjigiriza ku nsonga eno abadde akyagudde butaka. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannenga bamujeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuuyira mu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna. Asangibwa mu supermarket ne famasi zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Ngabali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuna obuwomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chai wedde kende naye nafuna obuwomi obutagambika byakakasibwa UNBS ngabiri maduka gonna. Akakiiko konna aka Paalamenti kalina obuyinza okulagira poliisi okukwata oyo yenna abeera azimudde ebiragiro byako nga munnamateeka George Musibwa annyonnyola. Etteeka eriruŋŋamya enkola y'emirimu mu Paalamenti oba olukiiko lw'eggwanga olukulu liwa akakiiko konna aka Paalamenti obuyinza obufaananako n'obwa kkooti enkulu mu kuyita
obokubusoya ebibuzo obokunganya obujulizi eliyo mujulizi yenna kitegeeza nti senga akakiiko kakono kakuita nojema osobola akakiiko akwasobola kuandika ekibaluwa kyebayita womulabira mukwate oba arrest warrant era nokwatibwa noletebwa maso gaako obokulagira ofisi yo nobo mtu yeno kuleta ebibu obujulizi bonna bwalina ku nsonga ebebulizibwako. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga atuuse Scotland yagenda okusinkanira abantu ba Kabaka okubatuusa akamawulire agafa embuga. Mwabadde nga atuuke Glasgow mu kiro ekikeesezza olwaleero, Katikiro yaniriziddwa omubaka wa Kabaka e Bungereza Oweekitiibwa Ronald Rutaaya, omukyala Rebecca Lubega Bukulu ow'eggombolola ya Scotland, Martin Kalemba akulira ebyenkulaakulana mu bantu ba Kabaka e Scotland n'abakulu abalala bangi. Ku bugenyi buno Katikiro asuubirwa okusinkana abantu ba Kabaka ababeera e Scotland ate n'okusinkana omubaka owannabakyala wa Bungereza mu kitundu ekyo Lord Provost okubaako ensonga ez'enkizo ze boogerako ezitwala Buganda mu maaso. So Katikiro awerekeddwako ba minister ba Buganda wamu n'abataka n'abakungu abakulira ebitongole by'Obwakabaka. Abebibiina by'abawuliriza ba CBS ebya CBS Fans Club mu ssaza Mawogola beeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera ewala n'abatandikirawo leediyo eno Kyabbasa mwe bayise okutereka wamu n'okwewola ne beekulaakulanya nga batandiseewo n'essaka etuumiddwa Sembabule District CBS Pewosa Sako. Abawuliriza ba CBS FM, aba CBS Fans Club, abakulirwa Serwanga Moses, wamu ne nnyini ntebe wa board ya Sembabule District CBS Pewosa Sako, Bugagga Moses, basinzidde ku kifo kya B14 Leisure Park Sembabule, bwabadde babangulwa abakugu mu by'okwewola ensimbi, okuzitereka n'okuzisiga, ne bagamba nti gye balaga kaakano balabayo. Ngaki ya maani, elanja kutusa okwebaza. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, eyayiye ekintu kino, nachi tuteekamu okutereka n'okwewola. Tuzze nga tutereka, netwewola. Era kyendowooza nti kye kitutusiza ku ddaala lino. Lwaki twasalawo okwegattira ewamu? Kino twasinga okyesigamya ku bulumi bwe twasanga nga boxes zaffe eyo gye tukuumira ssente zaffe mbyalo zibbibwa. Olumu abawanika baffe baabanga balungi nga tubeesigwa naye abaana oba omukozi ewaka nga basitukira mu boxes zaffe. Omukwanaganya w'ebibiina bya CBS Fans Club mu Uganda omukungu Godfrey Marebu Sulwa akubirizza abantu bano beewala engambo kubanga yekana aluzaala ow'okutta ebibiina by'obwegassi kyokka n'abasaba nti bafeeyo okukuuma obutonde n'okwenyigira mu kukola bulungi bwansi. Buli owulira ng'ekiganda nga gwe wa Fans Club sooka odde emabega mu bwongo obwo weebuuze nga tonnayaka. Tutegeregana nga tonnayaka akwyidde amawu yasooka nga kkola amawulire makyamu n'olwekyo nebagabeera makaako nebabeera mwana wo buliraanwani yenna kyakugamba kyonna sooka oleke okwaka weetegereze. Tubeere abantu abakulu obanga ka Fans Club ekunyumire wejeemuki olugambo. Mikwano gyange abalungi, njagala kwebaza olw'okwagala Kabaka. Lwaki mbagamba nti mbebaza okwagala Kabaka? Yasawulidde ya CBS ne mugiwuliriza ne mukkanya okutambula nayo ne muwuliza gye basaba okukola Kabaka by'alagira ne mbisa mu nkola ekintu ekiri kye kibayambye okwekulaakulanya okutambula obulungi ng'abaana ab'endemu. Mbebaza okwagala eggwanga lyammwe, mbebaza okwagala leediyo ogiwuliriza. Leediyo yaffe nga tugiwuliriza, giwulirize n'ekigendererwa eky'okwekulaakulanya. Omukungu wa disitulikiti ya Sembabule avunaanyizibwa ku bwegassi, obutale, obusuubuzi n'amakolero, Ddungu Simon Peter atendereza abya CBS Fans Club olw'okutambulira ku sipiidi buli kimu kye bakola ne bakitambuza mangu era ne yeeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okufa ku bantu be n'atandikawo enteekateeka etaliimu kusosola mu mawanga. Bagagga Moses ne Serwanga Moses abakulira abawuliriza ba CBS ne boodi ya Sembabule disitulikiti CBS Pewosa Sako bagambye nti okusajjakula kuno ne batandikawo Sako kibawunyizza abantu ab'engalo empanvu ababadde babba ensimbi zaabwe mu bokisi mu byalo. Abasomesa abakugwa ba CBS Pewosa Sako okubadde Ssaalongo Lutaaya, Yisa Yisima ne Muganga Manuel basomesezza abantu bano ku nsonga zonna ezeetooloolera ku kutereka n'okwekulaakulanya. Ekibiina ekiddukanya omupiira gw'ebigere mu Uganda ekya FUFA kifulumizza ensengeka ey'emipiira egya liigi y'ababinywera ey'abakazi eya FUFA Women Super League season ejja. Ensengeka zino zikakasizza nti liigi eno egenda kutandika nga 17 omwezi ogujja ogw'omwenda era kiraabu 10 eziteekeddwa okuvuganya mu liigi zikakasiddwa zeetabemu oluvannyuma lw'okutuukiriza ebisaanyizo mu bujjuvu.
Bananta megoba fufa women's paliji season ye wedda abashi koplet si. Beba gendo kugula uliji eno nga batunka ne bananta megoba liji. HB nje choku ili fufa women elite liji season ye wedde. Abama kere university nga kumina musanvu omwezo ogujja. Nkera nga 18 Kampala Queens ejja kutunka ne Asubo Gafford Ladies. Uganda Matters High School lubageza nyene Rhines Secondary School atolira high school etunke ne Lady Doves. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe eza wano. Omutaka Namusu yafuga abo bonna abavunaanyizibwa ku buyonjo bwa Kabaka ng'obwa Namusu bwansikirano nga bukolebwa bazzukulu ba Muyingo ab'omusu ng'ab'omusu omulimu guno baagutandikira ku Kabaka Ndawula Kanaakulya. Nkalubo w'omusu ye yasenga Kabaka Ndawula era n'aganja nnyo gy'ali nga lumu Nkalubo ye yateesa eri Ndawula nti Kabaka tekimusaanira okwetereereza buli w'asanze nga kyali kyetaagisa bamusizeewo ekifo ekitongole. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 24 omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'enkumi ebbiri mu abiri mu ebiri. Bwe lwali bwe luti mu 1985 gy'emyaka 37 egyakayita, Sseddugge Muyanja Frobisher Paulo Muwanga yafuumulwa ku bwa ssaabaminisita n'asikizibwa Engineer Abraham Waliggo nga ssaabaminisita wa Uganda owookuna. Musajja mukulu Paulo Muwanga President Tokero Lutwa teyamugoba lwakweyagalira wabula okutuukiriza akakwakuliza akasibwawo abayeekera ba NRA abaakulemberwanga Mwami Yoweri Kaguta Museveni okusobola okwetaba mu nteeseganya ez'emirembe Kenya. Muzeeyi Paulo Muwanga we baamujjira ku bwassaaba minisita nga yakabumalako ennaku 24 ng'okumugoba abayeekera baali kye bajje bawambeyo ebitundu okuliraanira ekibuga ekikulu Kampala mu nnaku bbiri ezaali ziyise ekyaleetera ne bannakibuga okusooka okuggalawo amaduuka agabwe. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa. Gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti musanvu noti bbiri mukaaga mwenda mwenda 337. Yali ssaabalamuzi wa Kenya David Maraga awakanyizza amawulire agabadde gayitingana nti yagambye nti omumyuka wa pulezidenti wa Kenya Kipuchirichiri Samoei William Arap Ruto okulonda yakuwangudde mu butuufu era mazima nabwenkanya nti era ateekwa buteekwa okulayizibwa ku bwa pulezidenti. Ebigambo bino abyessamudde agambye nti bamusibako matugambuzi kumuliisango. Engambo zibadde ziyitingana nti kanani David Maraga nti yagenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'alambika nti William Ruto ye yawangudde akalulu k'obwa pulezidenti e Kenya ng'obuwanguzi bwe tebuliiko kibuuzo nti era ateekwa buteekwa okulayizibwa ku bwa pulezidenti ng'ennaku z'omwezi 30. Wabula ssaabalamuzi yawummula David Maraga obubaka buno abwegaanyi agambye nti bujingirire abantu abawadde ga busa nti babutunuulire kyamuli balindirire embuga ez'amateeka ziramule ekituufu ng'abalamuzi ba kkooti ensukkulumu basalawo eggoyo mu wabutali yasalirawo ebubiro. Ssaabalamuzi David Maraga yayingira mu byafaayo bya Kenya na Afrika mu 2017. Ye ne balamuzi banne mu kkooti ey'okuntikko bwe basazaamu okulondebwa kwa Pulezidenti Uhuru Kenyatta nga bagamba nti ddala kituufu obuwanguzi yali abufunye mu bukyamu era mu ngeri ya bufuusa mu musango ogwaloopebwa Babati nga agwambula Raila Amolo Odinga. Agavuda mkunoonyereza wano ku Kyabasa Pharma gagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bazudde engeri ensiri gy'eyawulamu abantu ku bitonde ebirala n'ebirekawo n'erumamu abantu n'eryoka ebasaaba akawuka akaleeta omusujja. Bakizudde nti emibiri gyaffe giyina engeri y'enjawulo gye giwunyiramu ensiri. Abayivu abaasookera mu kwambala engatto z'amasanda we baasomeranga zibookya ebigere mu ttuntu. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku Rockefeller University New York mu America ne balondoola obulamu bw'ensiri n'omuntu n'ebitonde ebirala okumala emyaka egiwerako. Bakagezi munnyo bagambye nti ensiri bazisanzeemu obusobozi obw'enjawulo mu kuwunyiriza ng'amaanyi g'empunyiriza ezaazo gaagala kwenkana n'amaanyi ag'empunyiriza ez'embwa
Echiangu ize nsirizino okwa ulanti kakati enempunya ya muntu ate ono siye kambuke wanonveo. Omuku bamanya babadaba sale mkunonyeleza kwa lunolesi rivashel agambi enti nebi uke bilala bingi na vyo babizudemu embera yoku unyiriza na dalamuwe vyo ngabigo belele vye viva bitambudo kubikule embera mkubo ngensana fune mnyera vye mkwe vye uke bisinga mwatu oku unyirize nyo banafe ama uli lagesa weno kanga malirize mbufunze. Amagye ne polisi bikedde kuyibwa Mubungi mu bitundu by'e Busega ku luguudo lw'emitiana nga ab'obuyinza mu kitongole ky'ebyobutonde bw'ensi wamu n'ab'ebyokwerinda bagadde paaka ya taxi ne basengula abakyala abalina emidaala era bagikoonyekoonye abantu bakedde okusobolwa ng'emidaala gyabwe tegiriiwo. Gavumenti ya Uganda eragidde bannabyabufuzi besonyiwe ensonga za parish development model entegeka egendererwamu okulaakulanya abantu okuyita ku miruka nga abakulu bagamba nti bano be baviiriddeko ensimbi okulwawo okufulumizibwa n'okuganyula bannayuganda. Vurugu yeyongedde mu nsonga z'abasomesa b'amasomo ga sayansi naddala ku ky'emisaala gyabwe egyabongezebwa nga bangi bagamba nti ate emisaala bafunye emikadde nga n'abalala bagamba ssente zaabwe ku akawunti tebannazirabako. Katikiro wa Buganda HTV Charles Peter Mayiga atuuse Scotland agenze yo kusisinkana bantu baabeena abatuuseeko amawulire agafa embuga n'enteekateeka za Buganda ez'okwekulaakulanya. Yali ssaabalamuzi wa Kenya David Maraga wakanyiza amawulire agabadde gayitingana nga galaga nti yagenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ateekako ebigambo ngalaga nti William Ruto yawangudde mu butuufu okulonda kuba pulezidenti nti era alina kulinda kulayizibwa ng'omulamuzi ono David Maraga yakola ekyafaayo n'asazaamu okulondebwa kwa pulezidenti Uhuru Kenyatta ng'agamba nti yali awangudde mu bufuusa mu 2017 agambye nti bino ebyogerako ebya Twitter si bibye waliwo abajingiridde obubaka bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.